oyo ye muyimbi wo serengeti gundi gw'owuliriza Spice Diana. Spice Diana akwera bulungi. Amanya gwana. Shamira. Birthday owezezza emyaka emeka? Ng'okula bulungi. Emmotoka gye bakuwadde kirabo nga kyabadde kinene abamu bagambo bati bya bulijjo. Pati mwagikoze oba storage? Tugenda gikola twakabagula keeke. Eya kalantini. Kalantini mugenda gikola mu. Eno emabega nga nnengerayo omwana wazaala balongo. The first bone. The first bone. Iye olimba. Obazaako mu ngeri. Obazaako mu ngeri ki? Happy birthday. Ah. Atalo mwana. Story sijitegedde yo mwana. Ati waliwo omulala. Ivy. Ani? Yoli baby yesu. Naye uwo. Ng'obazaako mama. Ati ngagala changu yamu. Nene wene sente diriwo. Bicha icho. Ye abantu bennaku zino ddala kalantini ze tulimu n'ebbula lya ssente. Gumu naye owulira otya okuba n'omwami azirina nga ye sponsor? Nawe mpulira. Ok, kale. Yes, kuba kwebaza yebaza Mukama. Kumpa musajja aba azirina. Amazima. Ate kati nga gwe musigaza Serena yagenda. Ebyo sibimanyi. Tomanyi nti yagenda. Nonkwatira mwati.